Sina musanvu kasiri sasa tempolo kama depo pa apa devo sere bibo wa .com na na mutima muga mutia e kana nonka yingide mungu etambula nge ya bulijo siki na era tukole nera kamaloka tereza tukayingire bulunji kamale no kusiba musipi kubanga le kachaje no tena kabundu kali kachaje nga kanji jeko ya ade bamutu kamshali nge vdn ya fimbimanyi tambuzo a message bagama information is power. Whenever you hear something that is valuable segera sharing achi video bruoba ngo inama tungo uliriza ngo liku no ku Facebook ya sharing a video sako akala nyokola kola kola buno video buno butumalira budde kulumbagana lumbagana abantu bataina makuru chovula manzi sikola ntalo haa nzi sikola ntalo ku Facebook na ye sikola ntalo ku Facebook na ye ngenda babuli ai chintu sharing a video ntuma kuweza abantu bibili sharing a video malo babulira njagala kusomera katolu bwama mbira mauli omayagala nyokola mauli le ate media houses zimwanyo chance nzimuta na yasambira na bange fundo lye mbizi manye mbizi obenyale nyala bujaza sharing a video eno banyo itsajetu ngena banyo nyole itsajetu bichikwatako sharing a video eno banyo nyole itsajetu temukiriza nga bintu bitaina makuru ba manyira temukiza nga bintu bize luzungu bukuru kuba manyira temukiza nga chintu chawalisa ngemere kumanyira tokiza chintu chawatwala bulaya no chija munaku no chitwala kulinya kunyonyi bachirongo sizebula ne chikumanyira tokiriza nga chintu chawasondela sente mubula omuntu yana nga alomusondede ku sente tomukiriza nga kumanyira. Don't allow a foolish idiot monster to come and run and fuck with you. Ngane sende nzugula tishu ya ita zina. Katoru wa mangataina sende nzugula tishu na yesi muza viko kukoma matako. Kufamudaya mwende nsembe nisipe jali wa. Nde yesi muza viko kukoma matako. Katoru wa matoina makulu. Ano struggle it really. Ulia. Nanaba ntubajifira mwana. Ya lumba gana. Obwasa oka. Katoru wa mazaa lumba gana chagulanyi. Naeze suma nkatoru wama, katoru azaru mbaga na nye chintu ishitiba people power. Nenga manyibu ya Somali member parliament. Katoru wama, batu gende ruwaga. 90% abantu eruwaga bau kulembira bapama kumkoma. 90% abantu eruwaga bau kulembira besi muza bikokoma. 90% abantu eruwaga bau kulembira batu na nyanya kumakubo. 90% abantu eruwaga bau kulembira obwana wabubusomera musapatu. 90% abantu eruwaga bau kulembira. Teba ina motoka. You member parliament. Lubaka constituency. Amatema kakubutu kidoringa takoli ya mbizi. Saja chukulu. Oya sami ambu palasu ya kona stanti. Stanti chiji okola ngoteka yobu la muo. Okole stanti nima kukuba. Stanti chiji okola. Mateke chisaja chiji omu parliament. Abantu meru baga mbabu ulida. Mateka takoli ya juma seiko mbabu ulida. Na baka manzo Luganda. Ndoga ya Luganda. Mateka takoli ya juma seiko. Mu parliament mbabu ulida. Eh? Saja chukulu na hechi tunango ngaka sino kejanzi te china magezi chini ya uchitumbavu. He? Saja chukulu bochala nga chika alemi machiringa chiringa na kani ya kazala chini ya ujaya. Mchu wa media attention ni chasamirira. Odote kumana gozano kanto umana ya kola stand. Yalumba gana chagula nyuano. Oyomuyaye. Ye gulu ya Museveni. Ama nima kula na mparlament. Noga manaja kulia. Nze mundeke na ange ndie. Ngoya samiria. Weno lego vuguru mkuli ngao maguru gembizo. Taina chisambi. Taina antumbwe. Taina achi. Yalia wea samiria. Chiri ngo munio gwe mfudu. Okina tia kumana wa mtu. Noga mbo ya koze stanti mbula mwe. Ngoze njina kumana mbo mtu. How come? Mtu kwa katolu wama. Gwe vayo gwa lumba ba yimbi. Gwe vayo gwa lumba ba nakatemba. Gwa lumba member parlamenti. Gwa lumba no gwa lumba oli. Go wei itani gwe. Halinge takoli ya mfudu. Wei itani. Wei itani gwe katolu wama. Haini majima samiri denge na kani jaba kamalo kubotola. He? Tisaja chukulu nate china magezi. He? Tisaja chukulu. Ne majichini nga chita yaya. Haa. Buli wachi wa microphone nga chogera. Buli wachi wa microphone nga chogera. Buli wachi wa mic nga chogera. Buli kubachi gabe yogera konga chiko mentinga. Buta sirika konga msajwa mkuno gama kansirike ko. Chasimansi ja chogera. He? Olumbaga naga, oyataja kunsobola, oyomuyaje, sija muwa femu, sija kola wenti, baba kuwa microphone ngo yogera, microphone ze wakarabe nyaka joma zengo za nyaka tembo, funye muchi, sene zufuni ide mu parliament, ebi imba chizo imba kwa katolu wama.
Enyimba zoka mabantu mbaya fatu imba kila siko. Tu imba kila siko. O imba kila siko chiko go imba. Nganeza jime katumba zicha atuna. Tena yu imba dutunda kwa katolu wama. Nisi gambo kila siko mwuzungu dejiriji. Mnyimba kila siko imba. Kila siko chiko imba. Nana katolu. Katumba kaguli. Chime katumba ya fada. Nenyimba zicha atuna. Ojo manjilo mana wa mtumbo ya kola stand. Ya kola stand ya fune muti palaso. Ya teka ya mikono majikume ya kola maulire. Rachimu ya nengena masa amirida. Chiringa matako gajuma seiko. Wacho chiringa nangani ya naluga yaka maloku vama avalongo. Chiri ya wachisivu siu, chiringa umunio. Mana saja chukuru na hita chewa chitigwa. Saja chukuru chasa mila chiringa takoli MPC. Mana wacha hawa cheche chisaja. Chirumba, people power chiva lumba. FDC chiva lumba. DP chiva lumba. Ababababa chiva lumba. Techiso ya kurepresentinga wadomana wacho kwechiza lamo parliament. Tiso kulipresenti nga wademu na Uganda. Gwa kute mkoti. Chua za manyo luzungu. Chua la kutivi necheba maulega CNN nechiga mwabu gambo convertible, converting, dictionary. Nechiga nechiga niko gegenya. Struggle ya ba tuweli muna okufa chijifude choko. Struggle ya ba tuweli muna okufa chijifude yoku usanya. Chijifude yoku usanyiramu. Esa techina makulu echo mwana. Ama tuweli baga mbamuli ya mwana. Okusanya mta kuja mu parliament. Kukena baku umira ugubagaga walemu. Kukaka wala mkaka wazi. Yemi msaje Biganda, weneba gambe msaje Biganda. Lewa chua mituwalo, mituwalo anu kubela mparlamenti. Chaka na kubela yoku nyampi, na yoku nyampi, yoku nyampi. Fizi za wana babu, bazi chijanjabe mwebi, ruwade vye cheno onyesi. Awa tuwaso na school fees za wana. Oulila, school fees za wana. Nebelekezo kweri ya wana babu. Lewa tuwala chisaje bachisalo umutima. Wama Uganda nunji, lwaji ya wakusati ya umutima Uganda. Mwze wa nongo za mongeri ya mulembe nyo. Ani ya kuwa sente. Lwaji ya wakulongo sile Uganda, wa Uganda nunji nyo. Mzee Museveni wa mulunji nyo. Mupalaso yakoze stand. Umana wa musaje bali omuse, ojoge gene olige take linyampa. Saje chikunde ebo chaba ngachira uchi, choga bogeze chiringa, chi obacha aba cheche chisajja. Mana, nema na maulu abachi wa microphone, sima lwachi wa microphone. Sima ni lwachi. Walumba muchi wa mic ero choga ebachi chikupe microphone mutwe. Katemba ya chirema, okuyimba kwa chirema, chasirana, chasigazali nya katolu bwama, katolu bwama, katolu bwama. Chibwa mabu wame, chiri nge mbizi, chiri yao chiri wame, chibwa mange mbizi. Ha, boy wame. Accident, moro keseba antu chichi. Tafik, an accident, moro kazisa abantu. Tuwa belanga wano kantu wekat, accident. Ha. Oulida. Busaja gukulu, legu tunuange mbizi. Kulinga takoli ya muzata, kusaja kukulu kulia kulinga takoli ya muzata. Kwa samirira, era palasa akala stati, era bobi waini muyaye, era gondi muyaye, awa wayaye, aga naga wati. Chigegera bugegezi, wama chituwa leo kola chi. Na mabanda Uganda muliba siru, msaje mulonda vidi expired, mulonda bulonzi, muza Uganda mabega. Mwanda abata abasomi jevali baba mye chance. Jevali abanda abasomi baba mye chance, mulonda uliche musanze. Omwana wama ya anja, ya funo obuzibu, mwatu gamba konga membo parliament, no gamba you know what? That one I'm not ready to comment. No mera professional. No gama I'm not ready to comment. Chino kachiveko. Mbada palaso ya kola sitanti. Naga na kolobu badi. Sengaba amuta. Sigwa mkwa wabadi badeba wa mabugo. Chitunango musino kwe janzi. Chigasia. Saja chukute chila magezi. Budi wachua microphone. Chasa amirida. Chagula ni wati. Bobi waini wati. Abayai we wati. Aganaga wati. Gundi wati. Chochili yao microphone. Chajifula chakulia. Chagala kulia wole. Chokate tina chikula mu parliament. Chinyampo muka. Nerebeka kadago muka gumuti ya mu parliament. Chinyampo mu nyampi. Chukula kwa kusumagira. Ni chasa amirida. China akabuto kachiringa akandizara. China utisiru. China kachina ne cancer mu matako. Bachibuza kwa aganaga, aganaga sagala mwoge lako, sagala mwa stanti. Na chitufu chini niti, aganago mwoge deko, racho ogele rinyo, racho kiza wakubuza kwa aganaga, ato demwe chigamu. Siri katoe wako chogela, sagala mwoge lako, sagala mwa stanti. Aganaga akusingo kutegela, akusingo kusoma. Chia uchito mtu zingere mbizi, saja chikulu chasa, mili achiti, chiri ngele ntenge niya. Chia uchito, chika angaveliza chiti. Buli chibachibuza chimanyi. Wabachi ugo msaja guwa tasirikako. Sikira mu NRM jo wagira. Sikira mu NRM. Torumba gana bana baba antu. Bela mu NRM yo kombere ya matako gamu 7 mkombe binyo.
chasa amiria mwana chasa ya chukuru mwana mwana bagayi wange tutakara nyoku vuma bantu niwa umuntu watewa chitiba na bagambo umuntu watewa chitiba vumembua vumembua chiringa mazi chasa chukuru ne chasa amiria oda kumana uwa umuntu oda kumana katubu wa muina plani chibu ulamu to ina elaka toru wa uvira mpala mendogena kuda mkusibu ulandi bota tena iza kuwa bakansara kuchalo wali expired saja chukuru nama wanku bilobu simu mveko mundeke mfumeti saja chani mundeke na mamu kubila kubilobu simu wanyan kubila kubilobu simu honi he chifu ichinya pila bunya mpizi mu parliament ha wakantugu demu chido palaso chido mama chido tugude mu chido bananga tugude mu chido tugude mu chido ha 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 obacha ache chido che tugude mu simanyi obacha ticket na ticket za mutwalo nga mulambo gwa wano ha matwala lero tine bata nsiba mpingu baganda bange munsabire wallahi palaso bagana ku nsiba mpingu nza nkubuli aga katonda kama katonda abuyinza tine chido che tugude mu tchibanga yo banange bamanja ticket za mutwalo Ho! Baganda bange. Nuzamu zirengere mabega ha. Genda yita uka tonda ya. Katonda wa amanyi katsoloka tonda na iwa nange ngude mchido. Ngude mchido. Ha! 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 Ngude kurodi buloke noteba angayo baganda bange monsabide. Nrodi buloka teba angayo. Niru achiwa chukubiru wale do sande. Banange ngudde mu kiddo musoke mu ndeke mu baganda bange mama nyabo mama nyabo atene moto ke ina ticket nga za mutwalo ho ndazamuze bezinve mabega banange bulu busajja bugena kunteka camping ngumba buli amazima babu ina ebi moto kapu mazene banange Ayayayayayayaya. Ho. Ha. Si accident. Ya joba accident. Yoba chichine nda bachido. Nda banga traffic. Olenga traffic side is eri police. Andi za siza ula. Side eri police. Eri traffic. Ne police. Na wano baba. Bata iza na exit. Bata iza na wali. Ha. Nesi na moro. Nchidwe njizita ambula. Nenda bazita ambula. Accident. Ndoza. Zaba. Reka accident. Nenda. Waliwa mtu bumpo tuino kuli nyako bukebeda tiketi we buli wano. Hey. Hey, bukebeda tiketi tuino buli nyako. Ha. Ha. Luwa chine saidi zaidi waliyo traffic na utuwebe. Ha. Buna usibe mpingu buna buku teka musa wazino. Ovayo ngo sasudi. Muzeba ndoza weze kutema mabega Musa javutu. He. Eh? Ja kumache chukudina utuwebe. Baganda bang. Ha ha ha. Palaso. Ha ha ha. Banango, usajja buno. Nezitambula zeba. Tadi wadete zitambula. Tadi zilitusi. Accident, moto kese bantu bambirake basi ye baba ye. Accident. Au tugere mas, an accident, tugere mas. Bade manyo busajja bune simbiemu. Tugere mas. A accident. Au tukone gari ya accident. Pasu teka ko navigator. Don tugere center. Ah, teka ko. Lodo no guteka ko nze kuguli de manichi. Chituki chenu tegeleza teka ko mbawuli ku WhatsApp. Auli ya wanange. Eh? O musajja, ogusajja gwe simbie ku mwana wa abantu, gumogerera ebigambo. Gumogerera ebigambo, gumuvuma, gumogerera nti yakoze stunt. Banange kitu ekyo kiruma nnyo okulaba nti omwana wo. Auzo na kitala diamond mutokere. Eh. Nechi chechi gudde wano. Sebo. Busetinga kutika bantu. Bugena kutandika okukwata busetinga. Tiketi bubuli. Ola bukwata. Kutandise bugena kukwata. Why? E palasa ino mukisa uno mubuzeko kamubawe uyo Saja mwenye hivyo saja kamulumbye Na Uganda banange mugamba mutie yo Eh sani so bawuliza ko kumukutuka MC Norman Halali
chakabi ndi so Mwesto kusobolo babu uzako mwena baganda bange Mwebali mwena abansabide abanyimiriride mbisera bine bizibu Binji byogerwa binji byogedwa Sibi yangu Na ye Yonera bigwera Mwchisa chamu kama katonda Nalari Zendi msajja mulwanyi nwanyi entalo kufanga ndi moto standi sekati Nera zona sizirwanyi bomo nzirwanyi na mukama katonda Nalari Chovola bantisha naku katonda Sibolo kujana alonda no mtunga muto wanga Nsinga no buto na mutwala Nenze nande kanga nchali mulamu Ngacha kwetaga Ngacha netaga lwansonga Netu ina abantu chinu mienyo banji benji okwa dressing Aneba na mauli na ye Umuntu kwetu andi isenga member of parliament Tata wo Tata wange kwen kuzempa gira kwenda ba Mazemu nyamanyi Okubanti taina mutima muzadde ya dogu tunulira byayogera Kalo umuntu bwati abantu berubaga Chimala mu nyamanyi okubanga umuntu oyo Yabategerera n'ensonga zamwe yazituusa Bwabanga ku nsonga ezo entono ayasanguza abakira buli ebimukwatako n'ebitamukwatako munnange Kimenya omutima Aba afudde ku mulamwa Ndio kibi ayina omulamwa gw'ayina okubeerako ogw'abantu berubaga Gwataliko ali kubavubuka abato buli ku situanti katoluwama yali alumbye ne ku muntu amusinga emyaka Ebintu byalimu entegera ye yakikadde nnyo Achari kukamera ya negative Zinezoru tambi Ebi ntutuli digital wana iwa na Uganda Tuzuku kena benseno very beautiful Nola wana iwa na Uganda wana fenga Baji ya nebajibona abo niramu nebajibera munga Baji ego mburu echo chetu seko Nefene tumera unga tusubira anti omuntu Agenda kutereze wafe Agenda Oba agenda kuva Canada Uganda wange nensi Uganda yafe Ate yafe It's the youngest country in the world 75% of Ugandans are young Bato Tuino kurizoninga abana abato Abaino kukumize chibida cha fensi yafe Nate katolu wama atufuruga Nate katuine bisajie vye bikuru Abasajie abakuru wababa katolu wama Abatate gira ya debu bagula wa akaunti ya Instagram Atate gira antino mundo Sivala na ukwe janja bango ita ku Google Nono nye dagala na olifuna Abantu ngabo tetusobola kubeera nga tuba sustaining bannange banna Uganda mbabuulira bannange mbabuulira tufenna tuyise mu bulumi n'abaana baffe mwe bagenda okuyita bwe babanga abantu be tukulembeza ng'emitwe gyaffe gye girina okuba emikira bwe tubanga tudidde amagezi gatuule ku ttaka obusiru butuule ku katebe tulina okwebeereramu bantu be naddala abeerubaga ekisajja ekyo kikatoolu bwama kyammenye nnyo omutima Kubanga nibyogera tabina ako bwino ne iyo bwongo bwe bumugambe ekyo ye muntu kwegamba ataina ya damageza agasobola okulaba ekirungi oba ekibi omuntu ngoyo tasobola tutegeerera nze nayagala ko lumuno man n'okwesimba kuba MP bwe bwayise saagala kwesimba wumbu nali nnoonya mulimu wabula nina ebyali binnuma kwe kubeera nti namala mu America emyaka 10 ne nkomawo ng'ekimombasa kikyafaanana nga bwe kyali kifaanana Naye nga ze enguudo mwe twayitanga nga tugenda ku ssomero Okitegeera nze kyekugamba nze ali mu bajulirira kati nalumbibwa n'enkubibwa naye ekyo si kye ekikulu ekisinga obukulu nti nawonye n'ekibuuzo kiri nti Muganda wo oba mwannyoko oba mukoddomi wo oba mutabani wo bw'alirumbibwa aliba n'omukisanga ogwange n'awona ekyo kibuuzo kati embeera eyo n'olaba omunigeria nga Davido n'olaba omunigeria nga Vector ava kunkubira ssimu ku makya N'olaba omuna Kenya nga Waire N'olaba omutanzania nga Rosari N'olaba nga bakubira essimu nga banyuliddwa Bagamba oli otya Oli otya munnango Bulamu buli butya Bulamu kintu kikulu Afudde accident n'afudde sirimu bonna sirabangako akomawo Usegera kyeggamba Leka tolubama badda kwagala oli mufu Tube n'ekisa tukendeze ettima Kino ekintu tulina okisigane mbaana baffe bakule ng'emitima miwewevu muko katono Eba na Uganda omuntu olaba Uganda mu nsi yaffe omuntu akyatta omuntu olwa piki n'akuba muno omutayimbwa ku mutwe atwale piki ebintu bye tukola obukozi obulamu tebugulwa tuyike okuba n'ekisa otegera kyeggamba ye kati n'olaba omubana etwesiga tutya
nze sinza muntu agenda nga walampa abantu genda ngononyerezaako mbane nze sigala nnyo ku mudaala katolu bwama walampa netako lyembizi genda kati katolu bwama kyagala okungamba nti eno sitanti bosobola okweba sitanti nawe njagala sitanti ngemukoboti obeere bakusalesala ebiso eyo sitanti munnaye mukulu wange katolu bwama gyagamba eyo sitanti ogiraba emiggo egyo miggo gyakubibwa nga gikubibwa mwana munnayuganda munnayuganda munno katolu bwama gwakiikirira naye munnaye katolu bwama eyo gyayo nina obulumi obundi munda bwe sisobola na kutotolera nze ndi wano ndi kubujjanjabi baganda bange bano ba Norman ne Filipo n'abalala baddumba be banzijanjabye sijanjabiddwa ku ssente ya muwi wa musolo ne ambasada waffe ow'e Uganda ow'e South Africa nze ndi national asset n'olaba abantu nga ba Yvonne Chakachaka nga banyuliddwa n'akunoonya oli otya munnange n'olaba abantu nga ba Dr. Malinga naye ow'omu nsi yo takunoonyeza ow'omu nsi yo n'ayimirira ku TV n'aweereza obubaka emutukula neewa n'atafa ku bannyinaabe nze nali mu ddwaliro n'ensanga omukazi ng'alina lubuto munnayuganda munnayuganda nga ssenyenge yamusaza amagulu n'olubuto munnange ng'abuuka ekikomera mu kutaasa obulamu naye waliwo n'amawulire gawa ne South Africa agaayagala okwogera ku sitore yange nene gaggwamu amaanyi kubanga waliwo ate amawulire ge Uganda agaagamba mu palaso yakubiddwa olw'omukazi bannayuganda bannange nze ndi muvubuka muto abakazi ne bwe nkulaga messages nze sikyali mu ttuluba lulunkana lw'abakazi abakazi banjagala ndi musajja muwanvu nina ekiwago ndi muyimbi nyambala bulungi neerabirira ndi muyonjo ninamu obusente bw'ekivubuka obumala okubeera nga nfuna abakazi ne bwe baba bataano ne mbalabirira okitegeera kyeggamba ne South Africa mwababeerako e South Africa mukimanyi sex is very cheap waliwo nebifo gyosobola okugendatyebeetaaga kukubira ku mukazi wamu mitwalo ebiri mitwalo esatu mitwalo etaano n'ofuna omukazi gw'oyagala wesi ensi eno gye basobola sinjagala ombuulire wali owuliddeyo abakazi bagenda ne beetunda mu nsi nnyingi towulirangako omukazi yali azze kwetunda South Africa why because sex is very cheap wano ne bajja okwetunda odiba ne bajja okwetunda wano tosobola funa kugula mpozi ng'ogenda kwetunda mitwalo ebiri oba esatu oba etaano egy'e Uganda kuba abakazi bano gye beetunda naye mukwano yenna ndaba ali eyo nze kisiju mukubo oliramba olw'okuba nnoonya attention attention nina emmala ku Instagram nina abantu emitwalo asatu ku YouTube nina abantu emitwalo etaano ku Twitter nina abantu emitwalo gisukka musanvu ku Facebook nina abantu emitwalo gisukka mu abiri mu gigenda mu asatu munayuganda munnange ya attention emmala gye mumpadde okitegeera oli naagaawo oyagala abantu bakusaasire munnange era mbaddewo lwa kisa ky'abantu abantu bwe banfudde kyendi bantu bakufudde kyoli mbira bisolo tondabangako nga ngenze nyimbira embwa era nyimbira abantu kisa kyammwe na mukwano gwammwe gwegutuusizza awooli gwegutuusizza wendi okitegeera kyeggamba situkangako wano olw'okuba kapa zampagire oba obumyu ne munnaye kyannaku nnyo nti mumukyuse mutuyambe tabuusangako nti abaayo ku insidenti eyali etta fontaine nange kale obulamu bwange bumataringa ne bumataringa nnyo gyendi ne n'obwa bannayuganda abalala kintu kikulu otegera baagoba kyakakyaka e Uganda n'akomawo wano president n'amulinda namusinkana tannava na Uganda terina yamutuusaako bulabe ne ambasada wa South Africa n'ayimiriramu agenda alaba omuyimbi w'ensi yali atya tuli kyabugagga ne sarili siti no tuli boba twetaaga oba batukole batya nti oba tuli bajawulo nyo tusimbe eggwanga ne munnange gye tulaga emanya abantu bali egomba abantu balina kye bayiga ate naffe gye tulaga tulina kye tuzza ewaka kye tuyize ne munnange bannayuganda ne struggle yennyini gye tulimu tugenda kuggwamu amaanyi obukyayi bungi emutayagaliza emitima emivundu emitima mikalubu munnange lwaki ku munnayuganda munno abantu muzuukuke tetuyinza kuba mu 21st century katolu bwamakomerere indako
tetuinza kwa 21st century nga tucha ina abantu nga katoru wa manga beba tuwale birozo vya fe afazali tulonda abantu nga ba miki waini afazali tulonda abantu nebo hata banzi abantu jebali abana abatoa abagezi abaze mu Kampala abavudde Masaka banagomba banje abazenga bazena kavera na sapato beba ine bizimbe mu Kampala oma abageza abasobola okula akulanya ensi ya fe muiko okwagala eggwanga lya fe muiko okwagala n'abantu abalirimu muiko okwagalangana ebintu bino binyulwa amaziga ku mutima nze nakubiddwa naye nawonye nasimatuse ekibuuzo kiri gonona nasimatuka ne munanga abantu abalina amaloboozi wano basituse bagezaako okulwanyisa ekikolwa kikolwa kya butemu nnyo na Uganda muno nga katoru bwamanze sijja kuvuma just change okugamba nti peddemu amaanyi kubanga bulijjo nkisuubira nti olimu amagezi ne nalabye incidents bbiri wayimiridde ne weewaanira ku TV mbuza abanzijanjaba baali bazungu nze bansa baali baagala bansale ng'empuuta munnayuganda munnansalibwanga empuuta nga gwamukiikirira ye omuwamagezi ki munnayuganda muno abaana abatasoma nga alina abaana batudde waka nga tebalina future nga nabo bandiyagadde omukisa basome nga balina n'ebintu ebirimu amagezi babiteeseza eggwanga naye ne batuula ewaka batwale ggwe ogenda ojjanjabibwa okomewo n'entegeera eyo yongere okuzza eggwanga lyaffe emabega omuwamagezi ki Muna Uganda muno ya busondera sente fe Uganda no money zina lwala go blood de Uganda neneta la marwali no nembula ni dwalire lisobola okunzi janjaba ne Uganda no mtu afunye omukisa ne bamusalanga emputa aba wa mukisa ne koli ku sente yo muwiwo bane banarubagamba kutira kala fazali kalifaganaga kubanga mu musajja oyo mwegendereza nnyo ebigambo ebimuvaamu nga alina ku magezi era bana Uganda temunafuya mumuwagire katolubwama ekintu ky'okoze weetaaga okwetondera eggwanga weetaaga okwetondera eggwa ebigambo ebikuvaamu bya buswavu nnyo muganda wange mukoli musajja mukulu abantu bakuwa obwesige ebirwadde by'olwadde eby'omutima ebirwadde byebalina okujjanjaba byebakujjanjaba byamasavu gozoolya obulwadde bwe weenoonyeza bali mu bbu kujjanjaba ku sente y'omuwi w'omusolo kyokka atozze ku muwi w'omusolo omukeneka omuvoola omwewaanirako goloza buli omu alina omukisa ogugenda omutima bagujjanjabe n'abazungu walayi buli omu talina mukisa ogwo bannange katoolo bw'amaze okuka fe tuli baana ate ffe bavubuka abagenda okuggumiza ensi yaffe kikusanyusa nga nkubiddwe South Africa kyandikusanyusizza nga nfiiridde eno ng'omulambo gwange bagusondera okussa lyesanyu lyonoonya mu nsi bannange tukimanyi katoolo bw'amakomediyani n'ebino ebintu tebyetaagamu komedi sikiwandi katoolo bwama empologoma ngezza okkulya nti era osigala mu komedi kyova olaba omutima gwo wagutwala mu bazungu kuba that's not comedy oba obulamu bwo walikutudde mu diamond ensemo nebakujanjaba banne waliwo ebintu comedy waakoma naye ayina ekkomo ebintu mubijjeemu comedy abantu bafa bino ebintu bya ddala bannange bannayuganda oba tumalamu n'amaanyi kati kukutima lye bandaga bakatoolo bwama onsuubira okuddayo e Uganda era ndeekane struggle ng'olwanira baani aba baagala omulambo gwe baguddize mu gomesi abakwagala wansi mu ttaka ng'olwana olwana biki struggle nga nstruggolingiraani abaagala nfe abaana bange bali enfuufu nzire nwanirire bakatoolo bwama abantu abalina amagezi ag'amatono banne bannayuganda tujje komedi mu bintu ebimu bannange bannayuganda njagala katoolo bwama yeetonde nze era katoolo bwama bw'atanneetondera
temugenda kudda mukumpulira bintu bya struggle bifudde mu ensi yange menye omutima ensi abantu amutima mu bwe nana nwana chi kanwanirirenze bapite okumpa sente nange nefe ko bomunange kandiye anti abagala okulya be musindika mu parliament oluna avao nga mutuvuma temwalya banange banna Uganda muzo kukena omuntu wetegera yakatolu bwama gwe mama wali e Uganda mwabali kuno mwena kyogama mama we Uganda jali aina sente zisobola omuntu alamba zungu bamulongoosa omutima naye ng'okimanyi munno waliyo abantu abatalina magezi nga katolu bwama nga yajanjabwa ku sente zo nayimirira ku TV ekwanga ne radio nayogera ebintu ebitali mu magezi ne musekambu bibanyumira kisiru busiki ndetakola juma sayigo banange ebyange ebyebyo banna Uganda balaso mumuleka nyize tumuleze balaso asinyize obusungu bungi asinyize niyo mutima menye sesubiri nzigwamu nwana nwana bichi abantu basima nwana bichi bolwana tebakulwanirira eno mwala ba video nga bakube moto kaje nali mwamayinja nga nomu nomu South Africa kwe chita kwa ataka wade kukubo nga tamanyi na chigenda maso mukande ajana alondaka inja na kakasuka yo nife tu ganyo kuvero obumu katulu wama agenda kuneto ndera ya galata ya galanzanzi jemu komediwe sisa nga koli nyari ya mukamua bunobulamu wendiko buange bwange nwanirira bulamu bwange alali mubije mu comedy alali mboli agambo chagwa chagwa sirika sirika abalala bafena awe chicho yogerako ngali katonda mpisemo nino obu nina amanyi kebankuteko obukwasi ne South Africa chako za maulire banansi bawano bo bayita mu bulungi siba mitima mibi igirizibwa bubi munansi wa wano ato omugwira nga mutanje atutte emirimu munansi tachimanyi na chimanya nje omuntu asingano okuba ne sente muzungu yamanyi mugwira yatutte sente ze tekaka kantu kafama yetamanyi nti asinga okuba ne sente wano muzungu simuchi simugwira omugwira naye anonya bubudda mutaina problem ne anachimanya ati ya nga gwe ddoboozi lyo teryogedde nga awulira ddoboozi lya katolo bwama mu struggle tustruggle bakatolo bwama nga bemuteka mu parliament nga abaana abato abavubuka abaagala obabeererawo mubatemyeko emitwe abwe bikatolo bwama tebalina kuteeseza nsi yaffe balina ttule eri tubategeerere Babuli yetewe de mse papa. Toko kivira kantu kafu. Umuwe mwavu deka. Maloku nja kwa whisky. Baka tepata kwa winzi kisrot. Wanzo kwa andi sasoma. Nangu jaga kivira amagundi. Kivyali. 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 Zizi no stanti za katolu kwa mazaba gamba. Si zezo. Zezo stanti za mwe. Ndi mu stanti. Hii yo stanti kare. Ajirie. Ajiteke kwa tomato sauce ajirie. Oh, bantu mwe muli babi nyo. Bakatolo kwa mwali ngama kwa jima sefi. Bantu mwe muli babi nyo. Nida, nida. Ndilize na ito nato andika mganda wa hini. Kwa kwa hini kwa hini. Kwa hini kwa hini kwa hini. Bantu mwe, muli bantu babi nyo. Ndendi mulamu. Muto wange ba muta ne radio ya fa na balala ba fudenze wendi nsiri sesina na
Abantu mwebali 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 abantu mwebali